mwabule kwe kuumira kumukuto kwa yugana ni lifestyle nze sega wa mwurishiti mwundangi engeri obulamu wane Uganda jibwa karubamu abamu basobola okubeera nga bagenda bafune passport ate bagende emitala wa mayanja okusobola okulaba nga beenogera ku nnusu obulamu wane eno emirimu era mitono ate w'otunuulira ddala ku sekita ey'abavubuka egibeera nga mitono ddala kati agamu ku mawanga aganiriza abakozi naddala mu kiwondo ky'obuwalabu waliwo Saudi Arabia yetute bangi nnyo waliwo UAE bangi Jordan, Oman, Akosa, nabalala bagende Iraq, Bahrain, ne Kuwait, bannayuganda bangi nnyo gye bali, bakakalabizaayo emirimu. Kati abaana abawala ekisinga batwala eyo gy'emirimu gy'ebyomubiyumba. Kati mu mbeera bw'etyo, batuuka obulamu sometimes abamu nga kye basuubirayo si kye bafunye batya, abamu bafuna obuzibu mu kusasulwa. Ate abasasulwa sometimes bafuna obuzibu eri abo bwe babeera basindikidde ssente zaabwe okuzirya n'ozibulanganya. Kati okunoonyereza kwalaga nti abaana abasoba 15,000 be bali mu ggwanga erya Saudi Arabia. Abo be bamanyi nti baagenda. Naye ate waliwo n'abo abayingirayo mu bumenyi bw'amateeka, waliwo n'abo abaddayo n'eggwanga tetumanyi nti gye bali batya. Mwana agana signing a contract ya miaka ebiri adafune 99 kama yeye namugamba abo nako maonja kuongeza mkuwaka kadde kamu mu 200 kati nalabanga kasente wekali ngono yewala okuddamu okuddayeri mu company asasule kati nagamba awe nkwata kakamu akasente nekagatta ku musala gwono kijabera kikola kati ono oludda bamwane return ticket nasobola okubeera nga dive kubanga botunye gina emyaka ebiri gy'oba okoze abamu gibeera tegibamala abamu ezo sente wazifuna mu myaka ebiri agendo zitematema nga ekyamazima tasobola kugulako poloti tasobola zimbako nyumba tawerereko baana ate tasobola atandikako business nga at the end of the day ne wano wakomyewo tamanyi mbeera ye Uganda weetambula weyagireka wagisanze kimuwaliriza okubeera nga ddayo. Abamu bwe bagendera mu zino kampani ate beewagula ne batoloka ne bagamba why katusobole okubanga tugenda mu bifo ebimu tusobole okufuna akasente akasingako nabo kyotayinza bbananya kwa buli omu aba anoonya kubeera bulungi. Kalate no mu ggwanga erya UAE abamu twabalaba abeene Uganda ng'ekimututte kola bwa housemaid agenda okutuuka eri n'alabanga okweryamu akasente kye kisinga ne batandika okubeera nga beetunda. Kati waliwo bayitirivu nnyo abageze maso n'okubeera nga bakwatibwa ne basibwa aba ne babeera ku deportation centers wano gavumenti yasobodde okubeera nga ebiyingiramu eri abantu bano basobole okubeera nga bateeseganya ne gavumenti ya Saudi Arabia okulaba nga abantu baabwe basobole okubeera nga bakomezebwawo. Naye mu bana abantu bonna webali ne balina emisango egy'enjawulo walina abo waliwo abo abalina obusango obutonotono nti ono yatoloka mu kiyumba ne bamusanga ebweru aliyo mu bumenyi bw'amateeka visa yali yaggwako n'ebirala. Kati waliwo n'abo abalina ku misango emigumugumu abamu kigambibwa nti baba bafudde eno nga bagenze kulamaka kukulamaga yes kukola ijja ne wesanga nga babagamba okuleeta ebintu abamu bye bainterpreting nti njaga era nikyongera okulaga nti Saudi Arabia kubiragalagala ebyo eri strict nnyo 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 okubiyingiza ewaabwe era ekibonero kibasa okuwa kibeera kikakali nnyo singa weenyigira mu kikolwa ekifaananako bwe kito. Kati abamu abasangibwa n'ebyo ebintu babeera tebamanyi nti bye baba batumye njaga. Kyakubiri mbu bali eripo tebasobola kwawula local abs zaffe n'enjaga batya nti omuntu ajja kugamba ndi eno nina obulwadde obunnuma kino na kino na kino nsekulira eddagala oba bombo oba rwezo oba biki ondeetereko. Kati bali kasaba biraba nga biri mu form of powder nga bagamba bino biki bagenda obyekebejja nga balaba muddo omukazi biki abagamba eno nina okubanga njaga kitegeeza bo tebabimanyi. Tojja banyonyola nti ono kayaayaana tojja banyonyola
nti kano kawulira nabugira n'ebirala nga mubimanyi ebyo abantu batera okubeera nga banaaba n'olusi okuteeka ku mazzi agookya okunywako okwewonya endwadde ezitali zimu. Kale ate abalala ne bavaayo eno still nga balimu ebyakalogo kalenzi ng'agamba nti no ebandeetera taaba wange emindi yange nagikukusa n'engituusa njasobola okuginywa njasobola okugifuweeta mu mbeera bw'etyo kati nawunzikanga ayina kutuma muntu eno munnange ennoonyezaakawo ku taaba nineeno gwenjagala okukumira emmindi ampuliremu. Kati abalala nabanga ekyamazima ng'ekigendererwa kye agamba we nafunanga embeera enzitoyeeko nja kunaabanga ku buno obuddagala nga omanyi munnange abazadde nga batusiibula asobola okugamba mwana wange okwekuuma sibuti ensanafu etambula egaludde naawe genda ne kanene embeera we naakuzitowangako ojja kgenda ng'otabula emmazzi onaabe nabe kati ebyo byonabyona byonna bwe batuuka obakebera nga babiina bo bali eri bakubuuza bino biki nga toyinza nakubeera ng'obinnyonnyola awo nga bakola ki bakusiba. Kitegeeza bbe waabo gubeera musango munene nnyo era gubeera gwa naggomala okusangibwa n'ebiragalalagala. Kati mu mbeera bw'etyo abantu bwe batyo gavumenti ya Uganda eraga nti nno kijja bbeera kizibu okuteeseganya ne bali eri bano okuteebwa kubanga ekyamazima ekintu kye babeera baakola kibi era neno ne bagenda maaso n'okubeera nga bakubiriza abantu abalimu ebintu byakalogo kalenzi gwengolowooza bonaakola bwote banaakuleetera buno obuddagala ne buno ne buno ne buno n'obunaabeeri nga mukama wo akuwuliriramu nga mukama wo akusasula n'ebirala bagambye nti bwe banaakusanga ng'obitutteyo ogwo musango gavumenti ejja kubeera egwebalama kubanga teyina ngeri gyegutandikamu. Kati binene ebirala mwana yatolose mu kiyumba ono yalwanye ne bbosi we ono yakoze bw'ati ebyo nabyo basobola okubeera nga babyeŋŋanga ate musobola okubeera nga mununulwa mu mbeera bwetyo. Kati abaana bavudde nnyo ne balaajana ne bagamba nti ffe batusibira eno tetulina misango twava e Uganda tetugendangako na gye batusuubiza kukola naye baatukwata kati tulina musango ki. Abalala nga baagendayo contract ne ziggwako bakama babe ne bakabakasuka ebweru ne batandika ottaayo ku street nabo ne babakwata. Abalala munnange waya zaagatta baagwa eddalu abo nabo ne bakuŋŋaanyiza ne babateekeeyo. So mu mbeera bw'etyo abafamiry abamu ne babeera e Uganda nga bagamba oba omuntu waffe yagenda ebweru yafa tetukyamuwuliza n'ebira. Kati ne kampani sometimes ezimu bwe zikutuusa eri ne zimanya nti eka tukutuusiza ffe tukuggyemu ke tukuggyemu tebaddamu kulondoola tebeetaaga kumanya na biki bikwatako. Kati minisita w'abakozi mu ministry ya gender and labor onono nga ye Anyakun Esther Grace yasobodde okubeera ng'ategeeza nti baneeno mu bbanga lya myezi ebiri zenaku nkaaga bagenda fuba okulaba nga bakola ku ntambula zaabwe na buli kimu basobole okubanga bakomezebwawo waneeno mu ggwanga lya Uganda. So kati mulongere okulondoola ensonga eyo nga a minisita wasobodde okubeera ng'akirambika nti mu nnaku nkaaga nabwe mufube okulaba nga mwetereeza ate tobeera eyo gye bakuumidde n'otandika okulwana ate nga banaatera okukola ku byabbe okukola ki okubaza kubanga bo bagamba ekizibu kyebasinze okusanga abantu abamu bali eyo mu ggwanga lya Saudi nga tebamanyi nti gye bali nga tebamanyi na wa gye baayita nga tebamanyi na kumanya nga ne mu rikodizi zaabwe tebaliimu. Era wano n'agamba nti kino bwe banaakikolako ne batereeza ensonga eyo kijja kwongeza n'emikisa emirala egya bannayuganda okwongera okugenda e Saudi okwenogera kasente. Okitegedde bulungi. Kale asofa abali mu deportation centers nammwe abalala abali mu makomera gavumenti esobodde okubeera ng'ebaanukula ku nsonga yammwe katulinde tulabe butya bwe binaatambula. Nze Segawa Murishiti.